has piqued interest lately on wanting to okutaxinga abayimbi. When such statements come out, aren't you vigorously calling for them? URA okutaxinga abayimbi yalwawo because bannamawulire basasula omusolo, abasalamala basasula omusolo, omutunzi w'ennyaanya bakapenta basasula omusolo, buli makanika alina garaji asasula omusolo, babayita mudda garaji bagenda bazisolooza, abasawo basasula omusolo, abasomesa basasula omusolo. Lwaki bannabitone basasula omusolo? Ekyo URA yalwawo. But having said that, nsaba olw'okuba abantu babadde mu kanjogeremu ku luzungu katono, performing artists have been on the wrong side of the law for a very long time. Bajja kwetaaga okusomesebwamukko. Era wano wenkubira omulanga Assistant Commissioner Ibrahim Bossa ojje ku BBS obukinge time ogambe nti omwaka mulamba buli lwakutaano eddakiika 3 bazikuguza mmeka. Muyinza n'okukola swap deal. Wali corporate taxi mu kifo kya corporate taxi ne bakuwamu wano airtime. Teri atakola swap deal. Ojjenga musomesa abantu omusolo. Ekyokubiri, buli munnabitone ali eyo nkuwa amagezi to keep yourself on the side of the law. Funa tax consultant. Ebintu by'omusolo si byangu byakutegeera to a layman. Omuntu owali ne mu URA abamu ku bakozi baayo tebategeera musolo. Bw'obaako ky'omubuuza nga our fear is how they are going to levy the tax. The levying is easy. Promoter alina okuba n'ettiini. Omuyimbi alina okuba n'ettiini. Kasita promoter abeera asasula omuyimbi. Omuyimbi ku ssente zaafuna. Promoter alina okuwithholdinga 6%. Beziba million mukaaga, 6% of million mukaaga. N'aziremitinga to URA. Bwe zigenda mu URA automatically omuyimbi aba asasudde. Omuyimbi afuna gye tuyita withholding tax certificate. Okay? Kakati ate omuyimbi ku sseere ze bamusasudde mu URA alina okuwaayo 18%. That is value added tax. Naye kansomesemu katono andisaagala muntu ankwate bubi. Wabula singa omuyimbi agenda n'alanga ku BBS oba n'abaako wagenze n'akolawo business n'afunayo VAT. Okay? Asobola okumutoola ku zino URA ez'emubanja. But kyetaaga budde okisomesa. And olw'okuba gwali eyandaba oyinza okuba nga ne byenjogedde bina tonnabitegeera. Yensonga lwaki nkugamba funa tax consultant akuyambe okubitegeera n'okubeera nti akuyamba okubuulira kati gundi yakusasudde URA ekubanja miliyoni 2 mu VAT. Akati bw'ogenda okugula engatto zigule mu dduuka erikuwa invoice. Osaleko VAT wengatto mitwalo 10 ajja kuva wano. Wano wakendere basigale bakubanje mu 9. Bw'ogenda okugula spare w'emmotoka genda omugule mu Toyota bali VAT registered era bajja kuwa invoice. Ogule spare wa kawundo yo kuliko VAT wa mitwalo 2 ojoga sale wano. Fanyo na asasudde omutwalo. How is the government Fani bwa asasula omutwalo promote omutwalo. Promoter alina okujjako 18% kwogwo omutwalo. Naziwa URA. Every show. Buli mutwalo. Siri muwogezi wa URA, siri mukozi wa URA. Ekyo mbawadde kyemmanyi ku mateeka. Kali, thank you so much. URA mujje musomesa abantu. Before you tax abayimbi bannabitone mwenna ba promoter baani bino ebintu n'abaasoma tebabitegera ate nga sector yaffe erimu abataasoma bangi. Ge mazima mufune ba tax consultants.
mu negotiating nabo kuba abamu baseera ate tomuteeka ku mbeera y'okuba nti buli mulimu gwakukolera n'omusasula enkola ennyangu mukkiriziganya retainer nti buli mwezi nkuwa 10 lyo oba 2 oba mmeka okusinziira ku bargaining power yo kale kakati Uncle Ssendi Freedom City wabaddewo ekikangabwa on the 31st stampede ka mgundi ali